Okusunsula mabagenda okwatira ekibiina kya NRM bendera mu kamyufu kukomekkerezeddwa olwaleero ku kitebe kyabwe ekya Donald Road mu Kampala. Bannakibiina bangi bazze ku lunaku olw'essemi nga mbaze mwe mbadde n'abaleese okwemulugunya kwabwe. Abasunsuddwa kuliko mbaka mu Palamenti y'Ovanyi wa Africa nesula tupiru ngo nayagala kukiikirira abantu b'ekubuka mu Palamenti. On this cloudy afternoon nomination for constituency member of Parliament, Koboko North. Ategeza ndafunye omanyirivu omala mu Parliament ya East Africa bwagenda okwesa okuyamba abantu mu kitundu kyava. I am ready to take on the mantle of the leadership to make the NRM Women's League more visible, more vibrant, capable of organizing and mobilizing women all over Uganda. Abala kuliko shike shukura wakamuni ya shumoko nguna ya galaba siti mamusika nsimbi chifo ekidu mhaja sani wa saja balaba shumoko ategeza ndaze kuchu sembira mamusika nsimbi okulaba nkula ya weyemi limo ikasaba na Uganda bona. We are complementing efforts basically, so we complement the efforts and bring the entrepreneurship in Ugandans out so that we can make some money. Nesenti wa disti yeruweru haja abdu naduli Asunsuddwa nadam okwamuli na wazi mulugunya kumpapula ze. They expect to pass through the cracks of the wall to enter into the wall. It is self-exceptionary. The kugambi yeti popula bwe nalinde ita wano kujia bwono kumbu. Bionenda bile. Beba partition is. Nezira mune zigirati. Banonye zemu ze bagala neze batagala. Yeri ya nakato okuveru azine yemu kujang popula zomu kwe SBO na ye. Nga yakala kachiko kiku na mena ni mbaso kipa zeke nenye. Obazi sini yomu kaga. Zikuwa tani sini yoku na. Nizize okulaba anti akachiko kano ka NRM. Akevi okulonda. Katu nula mpapulezo. Kankakase nti daladala. Naruanga ya tula sini ya 6. Okusinzira kubanda mateka abange. Tira ganti muntu mulala okujjako nga avuddeyo natuka kasanti yatula ebuze bya senior 6. Atayagala obalodi meya obwa Kampala Mhamudi Kasirye yakuyulukungana mu ndeeba gyatandikirika kuyegibwa olwaleero. Ono ategeeza abantu abaddewo nti aze kulira bo abantu abawansi kuba naye yakulira muzigota Kasule nawugira kayanja. Muzaidemu wange ava mu ghetto olinda gye nankumbi atenga muzaiboy omwita okutukuza olulimi lwa polowakiriye kyokola maliza olukungana abantu bagudde mbyokunywa ne basa n'ecupa. Ati yali omukisi wa polisi mu kampani miya nusimewo nsubuga kakuyege okumutusa mu palamenti ekasanda mutandise namaanye enkungana za zitandikidde makage agasangibwa emyanzi olwayolekera ekiganda n'ebyalo nga byolekeddwa ku ngamungi w'omuntu. Nsubuga asuubiza abantu b'ekitundu ekyo ebintu ebirako singa abeera alondeddwa. Nja kukuuma ku kibanja kyo ekyo nkikoze nga tonnampa na kaluluko. Naba NRM wakisiba kumekereza okusunsula mu kamyufu nga betegera okulonda kw'abasente be nabaliko bulemu olunaku olw'enkya ye ssentebe eggombolo ensangi ajja butukiyimba agi empapula okwezimu ku bassente ba NRM ewakiso akuliddemu okuwandiisa kagawuliya mu nkwasisa empapula n'ategeeza ng'okuwandiisa bukomekkerezeddwa. Ezo ziba ziggaddewo mu Wakiso disitulikiti singa banampa ntera disitulikiti ewakiso wakisajja kubetuse ku ggwanga lyonna okujereza waggulu wonna ekyo mbakakasa bannawakiso mwenna. Ye kimba bawagizi bamusitudde mu bbanga mu kabuga ke wakiso ngeno bagobererwa olusigendo lw'emmotoka.